atusinzira ku Uganda lifestyle mujye bali kujye mukwasaganya kansiri muri rugi nyo obulambo gamba ki katutye ku nsonga zo muza mukuru msajja mukuru amanyikiddwa nga katolu bwama mulwadde lwadde mukimanyi lodi oyo itunga sukari pressure bimusumbuwa bimusumbuwa currently era nga bambi embeera esi nnungi amaze bbanga ali mudoli balita medipal wali waggulu side zeri nge kololo ya jali mukubanga janjabibwa amaze bbanga ayika agenda kukungula kati ukisatu ku mwezi nayo nakule gulo omukulu Frank Gashumba mumulaba mifanani yao yasobodde okubanga atwala akali nawo bayo olubwa ekigere n'agenda n'akyalirako ku MP Lubaga South Katolu Bwama alaba ate embeera gyakola kijali nga mwongera okusabira Katolu Bwama namulabe nga ifaanani biraga nti tanaba kuba bulungi naye he's trying to respond ya responding mpola kitegeeza nti with time ajja kuba asobola okubanga wana singa munamuteeka kesaala cause mekati abantu bulijjo mwina kusabira musabire because sente zowe zire zimujjanjaba tali bubi agenda baga nti mumpe a center government empowerment akakiika kasobola kubyobulamu n'abaka kafaayo to make sure nti omukulu ono ajjanjabibwa era basasudde bills zonna ezibadde zeetagisa n'abeera nga arrested ajja kubaawo na mpola kala awe gutube guli ogwo iye asobodde okubanga akyala n'amulaba nga mukwano gwe of course bano baludde nga bonna basajja bakulu beemanyi and they know what to do so bi ebyo specifically bifeeyo ew'omukulu Katolu Bwama mpaka agenda awona mpozi ne mpaka munnooli azaake naye tali bulungi naye agenda atereera kati Frank yawaddeyo akaddeke nawe nekyali ku musajja wange ayatulambule tulabe ekikwatagana ebyo ebyo mwongere basabire omusajja ajja kubanga atereera.